bwetwogerera kati embeera bweti bweyimiridde eya muganda waffe mukwano gwaffe eyatuvudde ku maaso nga patulo za poliisi ziwerekedde mayiti mpaka okuva lwe lwaliro zagiremesezza okugitwala eka mwokya patulo mpitirivu nnyo okubeera nga zize zikakasa nga zibawerekera nga zigamba people power teyina kutwala mayiti ku kitebe kyayo ekyo njagala mukimanye nga bagamba nti people power teyina kutwala mayiti ku kitebe kyayo okuleka okugitwala direct ewaka ambulance ya mukasalozi yasi yerimu mayiti eno era nga maaso waayo waliyo patulo ezeegikulembedde tekomyawo era nga waliwo n'egiddako ezze ekuba abantu tiya gas okuva weetandise ababooda bambi bonna ekerapidi bamukubye tiya gas kata booda ebasuule mu mmotoka ebyo nno byebikolwa bya poliisi yaffe eya Uganda naye ng'embeera yo tewoomya ttooke n'akamu embeera eri wano ebunamwaya mukwano gwaffe muganda waffe waali wetugenda okubeera nga tukumira olumbe embeera tewoomya ttooke ya buyiniki munaatusonyiwa obudde bwanzikiza zikiza munaatusonyiwa obudde bwanzikiza zikiza poliisi ezze ne patulo mpitirivu nnyo zizibye ekkubo bazze ne patulo nnya namba n'ambyulensi bbiri patulo bbiri ne patulo nnya ne ambyulensi bbiri eziwerekedde muganda waffe n'abafiiridde omu booda bakibaddemu newankubadde baze babakuba muti ya gas okuva gye bavudde yonna okutuukira ddala ebunamwaya poliisi ya Uganda ezze ekola ebikolwa ebyo kubanga era yeyase muganda waffe liita era nga n'okutuusa kati people power n'okutuusa kati abaana balaze obumu ekyo kye nsobola okugamba nti people power tulaga bumu solidarity yeyo yennyini gye twagala abaana engule yo batandise okugiyimba eno y'embeera bunamwaya akyankalanye bunamwaya akyankalanye ekyo kye njagala omanye bonamwaya abaana bagamba tuliyambala engule wadde munnaffe yatuvudde ku maaso naye era tukyali bagumu eno y'embeera bagamba tuliyambala engule engule mwana wuyo agirina eyo y'embeera kye nsobola okubagamba abaana mwebali kyagulanyi bamulina ekyo kye nsobola okubagamba gano nno ge maanyi g'abantu banaye obo embeera ebadde soko tubuuliremu soko oyogere n'abatulaba tiya gaasi abadde atya poliisi ekoze bikolwa ki eyo nga mujja ebyo ebikolwa
bikolwa bya police ya Uganda. Techali police. Techali police eri erinya lyetaaga jijibwako. Serita munachi sinde cha people power mukwano gwa bangi yamuse chenyinzo kugamba choka light tetuli na bulungi na yenga njagade mba weka live update yako kagenda kubera briefly nga katono wabulanga yembera mbasigire kifananyi nti police eze kuba abantu bafe okuva lwe mwakitegedde nti police yatandikidde kugwanika emulago nga teganya banakisinde kya people power kutwala lita eri ku barracks emakindye era etuuse n'okukuba mayiti neba n'abakulembeze bafe nebakuba tiya gasi mu motoka mwe babadde yambyulensi ng'ebagamba temulina gendera mu motoka etwala mayiti ebyo bye bikolwa nkusigira police byekoze olunaku olwaleero ekiseera kigenda kutuuka ku gavumenti eno ekiseera kigenda kutuuka badduke emisinde nga nebikuta tebabikutte munanga atuwuliriza byebyo bazze bakubira ddala abaana tiya gasi nga bwe bamugyamu bwe bamukasuka olw'okuwerekera muganda waffe okuva emulago mbadde nkyakubuuliramu nti oluvannyuma poliisi egaanye abakulembeze ba people power okutwala liita ekamwokya era kati liita esaawa yonna mayiti toka esaawa yonna mwebale nnyo abeekuumidde ku kyoto nkiraba live teri kiriya nnyo olwakazikiza naye nga tutambule mpola mpola era nga ngenda bawaako katini nnyo rapende soja mwana vitalo Honorable
lebo zake. Ayu command. Mamazo kutuka. Chenyinzo kugamba. Ezene patulo nyange zekeze kuba abantu bafe tia gas raba boda bangi bakoseddwa eto chenyezo kugamba Siribiri erange ya mukasalozi ya sineya nasoro abantu abo bavuganya ku kifo kya Lubaga sausi erambulensi zize biri eranga za banalubaga ya mukasa alozi ya si.